kubanga ojja kubanga wota ddala wota waali ne wota waagenza agenda omukyala alina okuyingira bed omugumiikiriza oyo nga waliwo ate essuuka endala ezirinze singa zino zifunako obukyamu ndeeta zino endala n'enjala mu ddakiika ezitali nnyingi naye bwezimala okutoba n'aguma n'aga nti paka nkya atampa ssente ezizigula akola kikyokka ate nga bwano bajja kweteekamu ssente n'olwekyo omugumiikiriza yandibadde akola ebimufuula omugumiikiriza ne biba birungi ne tusigaza omusango gumu gwa mwami Bukodo nga ne bwenkyala ewuwo ngamba naye bannange omukazi muwe tolaba kyeyekoze naye omukyala n'omusanga baba bamukwana n'asanirira enviiri n'omusanga ewaka kati waliwo gw'osinkana atulaba kati enviiri tannazisanirira ali mu nayiti okuva ku makya bwe bwakedde ataddeko akapale k'omwana ku mutwe atudde mu ddiiro likyankalanye entebe z'abaana be bazannya naye anyumya bibye bakyankalanyiza entebe nannyinimu akomawo n'akaveera aleeteddemu ennyama y'embuzi oba ekyennyanja omukyala ye talina gayimuka yamala talina gafumba nnyama ya mbuzi gafumba ku nnyama gafumba kyennyanja yafumbye eddenvaaze abyozabwoza n'abikuba mu fridge bw'amala obikuba mu fridge n'abiteekayo n'ajjula ebinyeebwa omwami n'asimbamu fooko n'afuluma n'agenda mu buliri bwe ne yeebaka jjukira omufumbidde kyaggulo enkya mugenda keera muli embuzi ye n'ennyama ebiyaleese ng'ayagala mu bimalewo atuukeera enkya ekyeggulo nga kuliko nvandala z'atamanyi gw'ogambe nti omwami weewako azira emmere nze ngumiikiriza ndi mufumbo n'okufumba nfumba naye oweewange talya n'obukodo bwamusukka gwe bw'oba gw'obigula. Bannange abalabi baffe ensonga nnyingi senga mukambwe eri abaana ab'obuwala eri abakyala mu bufumo bwammwe era kati abalenzi senga nange era kyembadde ngenda okubuuza nti obugumiikiriza bulina kuba ku bawala bokka oba n'abasajja n'abasajja omusajja yenna ayagala okulya ebyobwereere awo ekyo kikyamu ojja kugabana bintu bye ojja kubanga mpisi na mpologoma empologoma webeera wabeerawo empisi empologoma bwenywamu omusaayi empisi n'erya ennyama y'ekisolo kyebeekoze eki kyebeetuze abantu bafuuka bamukwano nga tebali kati n'omusajja atayagala kuteekamu ng'enkola y'abaana abalenzi bwe mwefudde tosula na mukazi ng'alina gye bamuzaala n'otagenda waabwe agenda kuzaala abaana bo nabo babatwalire bwereere loosi y'okwagala omukazi nga n'otagenda waabwe teruma ng'otandika ne ku nkomerero bulinga butasoma mu maaso bukusangayo ayi n'abaana abalenzi mumanye kye muwasiza ki bayoola buyooza bikutiya ne batukubiraawo n'omubuzo ono wamuwasaako ki n'akubulamu ekintu siga nti bawasa abalungi oba ababyo babafaanana batya naye omulenzi abeeko ne kyawasiza nti kino naye omwana omulenzi ogenda n'obasanga bazze wano omukazi yamusobezza naye omugamba muleete nga tasobola muleeta kati n'obabuuza abalenzi tutambula oba twebase omulenzi n'awasa omukazi n'amuteeka newaka nga tasobola muwa tteeka lyonna tasobola mulagira nti jangu najja abasajja balina ate eddamiji y'abasajja eriddabo okusinga n'ey'abakazi mu bugumiikiriza obwo bo kye balina ti omusajja asonyiwa naye teyeerabira ate omukazi tasonyiwa naye yeerabira omusajja ayinza okuba yakunyigidde muri musirika wiiki omwami najja n'olugoye n'engatto n'aseka nnyo n'atajjukirako ne wiiki ewedde yonna bamukubye n'empya abadde tayogera so ate abaami ekyo kye batali ekirala abaami kye batera oluusi otusoomolezaako batuwangule abaami tebafubutuka bigambo boba ekigambo ky'omusajja okifulumya amala kwerowoozaako so omukazi amala kwogera ate n'alyoka alowooza olunyiiga ng'otabukirawo ng'oyiwa ekyo kyemulina okumala mu bugumiikiriza ekigambo bugumiikiriza kirimu bingi tetugumiikiriza musajja akuba tetugumiikiriza mukodo tetugumiikiriza munafu naye tugumiikiriza embeera eyo ey'obufumbo erimu byonna nti waliwo mu bufumbo waliwo lw'obeera ne laavu waliwo lw'otaba nalyo munno nagumiikiriza nti olwaliro toyagala enkyoyagala nagumiikiriza obwe bugumiikiriza obwali bwogera naye buno obw'okuyomba kirabe tomumanyiira tewali wagamba nti ngumiikiriza kubanga nvuma n'ensirika era mbawulya nga boogera ne bwanvuma nsirika ne bwankuba nsirika ekyo kikyamu tebakigumiikiriza era nze enkola gye ŋŋamba sifumbiza omuwala mbuwa ne wavuddewo waaliwo edda omulembe nga baga nti tusibyewo embuzi tutaddewo n'enkondo nedda nze omwana owange omuwala mukuwa nga bw'olemererwa muzze mangu siwa muwala magezi atulaba nti olinde omala okukaddiwa nga n'emmotoka bw'oyimira ku luguudo zikuyitako buyisi ate noonoba oyo talina kunoba bw'oba wayitamu akakataalitaali tolina kunoba naye olw'okuba nti katonda yatukola tuli bantu ojja kusanga ng'ow'amagezi anobye
omugeze ennyo obufumbo bumutawaanya otuula n'otunula maaso ddala noga nti omwami ono antwala wa nga bw'olengera ebiseera bye eby'omu maaso olaba wakutte kazigizigi noonoba naye omuntu ono gwe mutwala oba omukyala munafu ali bw'atyo ennyumba emogose ebintu ekisotte entula kiri wano we tutudde omulawo guli eri mu bbaafu oyo talina kimuno byaba yatuuka gy'alaga kati n'obwo obugumiikiriza mulabanga obugumiikiriza naye ng'obwongo bwe buliko akatuli oyo akola ebintu ng'ebyo obugumiikiriza agumiikiriza ki naye kakati senga abaana ab'obuwala bakaabanye ennaku zino ensonga eno simanyi bwe tugenda gikola kuba nze ntya nnyo okutuula n'abaana abawala balina ensonga zaabwe nti banaye tugezaako okufa okulaba nti tukola ebisanyusa be bayita abaagalwa baabwe okubeera nga baba basalawo okubawasa kuba omuwala ayina atambula n'omusajja aba atwana kulaba nti omusajja aba akola birungi okulaba nti omusajja ono amutwala buli muwala ayagala okuwasibwa bw'ofuna omusajja addawo gye bakuzaala akunoneyo ebyo nabye mukola nze Katemba simugula tovola nti nze sinyuma naye mbeebaza eggwanga lyonna ensi yonna njebaza ne mundaba ne muwagira ebyange nze awagira ebyange ne bw'oba waakunoba onobera mu masappe twokunoba tunoba naye mu masappe era tolifuna kufaanana ne bw'oba onoba kuba awagira amida bw'akoowa obufumbo ne tutunula mu maaso nga wakutte kalengi ennyumba tugirongoosa na buli kimu ne tujjamu ebisuulibwa ne tuleka nga erabika bulungi ne tugende wala wange tasiba emigugu n'agyetikka ku mutwe naye kati senga omusajja yandigumiikiririza omukyala kyenkanawa abasajja bagumiikiriza kinene okusinga ffe kubanga tugenda nga bakyala naye abasajja bangi balina abakyala mu nju nga basajja bafuuka basajja bannaabwe emmere esiriira okufa ye yennyini ennyambala mbi enviiri zennyini enviiri ezandibadde z'amalidaadi zafuuka nga goozi ono sikiruwa yakuuta ennyumba enjogera y'omukyala nkyafu nnyo ne bwasenya talitereeza njogera ye entunula atunula bubi abaami ne baguma kyovolanga nze olusi bwe mundeeta neesulika ti abaami batulaba nga tuli babi era asalawo kukuwasa n'agakampasa amida ngume bw'anaaba omubi mulabe bw'anaaba omulungi mulabe bw'anaaba nga ayina ebitateredde mbirabe nakibbo ne baggusa omulimu naye omukyala oluyingira mu maka g'omusajja kitono nnyo kajiiko katabula kyayi naga nti ayina akajiiko katini bwe kati omuwala ekyo n'akitambuza ekyalo naye nga waliyo n'omukazi nga sumbuusa ye eringa wuzi naye gwe omwami waali munnange nga waali ekyo ekyobugumiikiriza mukama yakiwa abaami abakazi teyakituwa naye waliyo n'abakakyala abagumiikiriza abo bakulimba baba balina byabalema nabo senga nze ndi mukazi mugumiikiriza yadde sinnayingirayo sikikulimba era sikikutendeka tibeera mugumiikiriza sirina kuba mugumiikiriza olina kunoonya bw'otambula n'omulembe bwe gutambula nze olwaleero ye kyenkyukakyuka erimu kwegamba wendaawo esifunira sigumiikiriza olina okupima kino kyenkola mwami era bw'oba ojja oleeta omusajja ewange nze kyovola sibafumbiza bagagga nze mpima akwagala nemanya ne bw'onaaba n'ensobi n'otambula nga tomusiibudde yajja okuba akwagala ajja kufuna gaapu gyakubaawo ajja kukolera emikwano ewaabwe gyazaalwa ng'omusajja age mumida mulungi midaali kino na kino so ng'onaawe omuwala kyewandikoze mu bufumbo ogumiikiriza kwe kuzimbira bbaawo bodde yeewammwe n'emwagala naye ne baba wa sukaali w'abamaama bammwe mumutoolako kuba mulina akaviiri na biki byogenda okukola kwega abakazi ebinyiizo byammwe bisukka naye senga nga tunatera okumaliriza njagala okumanya ddala ekintu ekikulu ddala kati nganze wano wendi kuba sinnafumbirwa nandibadde n'omwagalwa wange nga tunayingira mu bufumbo banga kye twandimaze sikuwa magezi gubolaba omusajja ng'omusimbi sala busajja ojja wano senga amida nti wangi ono gwensazeewo nga tutandikiraawo n'okubeera naye yandibadde kyawasenga akimaze tewaliiwo kinsonga nti otunulya omuntu mwaka omwetegereze kikyamu ati ayinza okugamba lyomala naye tugeze oli muwala weetegereza nze bwe nali nange omuto nayina bannanga batafumbiddwa mbayina bo balinda kwetegereza nze banneetegerereza ekyenjawulo kye nnina nabo nze nabagamba banga basazeewo nti oyo ye mutuufu nze ŋŋenze n'oyo naye akwetegereza ebbere lyaliyimiridde ne ligwa sikini eyali eteredde n'emmere embalabe muli mu kwetegereza amagulu agaali amanene ne gasondowala ennaku ekuyingidde mwetegereza
n'olwekyo ekigambo kwetegereza kikyamu gwe bw'ofuna omusajja atulaba oba oli mukyala mukulu oba oli wa kyenda n'ofuna akwagala nga tonnatwala nsonga emuleese sooka eno muffe tukuteeketeeke bulungi anaagenda okutuuka mu nnyumba ng'oyaza akaliri kalungi ng'osobola okufuna by'okyusa ng'olina naye by'omutonera by'omulekeraawo balinda bakazi ffe kututonera naye nga naawe osobola okutona kiba kisobola okutambula nga neewammwe amanyiyo ategedde nti ebikolebwa bino byonna ne matiriyo ono senga amukutaddemu oba jjajjaawo naye abawala mugenda ne muyingiramu omufumbo tuti munono okutegereka n'oyiwa matiriyo ennene n'akulabanga malaaya ku kyalo kyonna n'omukanga kwabasajja obudde obusoma tebabulina tubagamba senga abawalamu baba bagamba nti kamuwe kyonna alabe waake naku zino kyekigambo nti kankole buli kimu kyonna nsobole okumulaga kikyendi osanga nze gwanalaba nti nze asanze nze wegambira nti nze Amida siri musomesa w'ekyo nze ndi musomesa w'omuntu amanyi nti obufumbo bwa Mukama Katonda sitaani atambulira mu bufumbo emirundi egisinga obungi gyatambulira mu nsi agimala mu bufumbo bwetaagako essaala okuva eri eyakulera yenna oba ekyalo we wakulira kyonna n'osooka n'otandikiraawo bino by'omala okuyita ewammwe ne weetwala mu bufumbo aye n'ogamba bbaawadde nga gwe wayita ewammwe kikyamu soko omutwale ng'akyayokya ng'alina ne kyeyeesunga nga yali akyesungira ddala naffe tukuwa ebirungo tunywa liva twekayo kano kaswiti kano kanyookeze kano weebikke mu kyogo kyaffe wenaazeeko ogenda okuyingira wali mu bufumbo ng'olinga bebi kati senga kyengenda okusaba ku nsonga eyo ey'abaami eyo kikkaatiikirize nnyo abaami mulekerawo kaddi y'abawala abaana babandi mulekerawo bakaddiya ensonga eyo gikkaatirizeeko nnyo abaami bonna batubagambye tukaddiya omukyala teweekaddiya omwami mubuuze bwagandiyagala kuwasa tewali nsonga ekutwala ku deeti naye anti ayinza okugamba nti nkyanoonya ku ssente gamba bawala banno bonna nga bandaba wano ti bw'oba okolerera okuzimba aleeta okolerera kumenya gwe beera ng'oli wa kuzimba kyokka n'amenya bw'anajja ajja kukolerera kumenya ekitegeeza ennyumba ne bw'enaaba nnungi nnyo ajja gimenya ekole ki eveewo kuba omulimu ogumulese kukola ki kumenya kati gwakolerera okuzimba togezaako kuzimbula kyogenda kuzimba sooka musingi gende wasenga gende omuntu ku kyalo omukulu wo abamu muzaalwa wala naye funa omuntu akuli okumpi abamu muli Bulaaya funa omukyalo omukulu ajja mu mikono gya mama ne baba mwenkana nenga asobola okufuuka maama wali abantu abato nga basonze ebbanga limaze nga nfuuka maama ddene nnyo nga ndina muto nga mbeera maama omulungi ne nga mutabani wange ne mbeera nga nja kuba mwegendereza eribbawo omuntu oyo kyetunoonya kyokka abeerewo osooka omutwaleyo ono akubanjira embaga akubanjira okujja e Uganda oli omuntu gweweesiga so si gwe ate ali mufumbo n'omukwano gwo mwabali ku kyeyo ate gwe oba obanja ono gw'oli naye ku kyeyo nti tugendeeka ebufumbo bwonna ku bwe bwa wano mu Kampala bwetaagamu omuntu ow'okusatu kyenvala nga agambe nti bw'oba ogenda ku deeti omusajja akuyise wandibadde ofuna maama w'omukulu ffe tulina nze nyina mami wange nakati wano wondaba nyina bamami bange abawerako mbakubira ne mbagamba nina omulenzi gwengenda okusinkana na wano wondaba ne bangambidde ogenda kusinkana ani nti ono leeta tukutegekereko ensawo ebiseera ebisinga obutambala bwemba nabo bw'abantu bange sibuba bwange era nejjo nnaku zino nadde nyina omukolo wano oguno gwa Freedom City muwala wange yajja wano nanteeramu obutambala bw'omu ngalo nannoonyeza buli kantu n'akanteeramu ne muwala wange mulala nangulirayo ka oyiro ak'okwesiiga biki ne banteekateeka wadde ngenda mu musomo naye gwe ayeesitula okugenda w'omulenzi gw'osuubira okukuwasa ekikutwala nga tojjudde kikyaki ffe twemalirawo obufumbo kwegamba ensonga za senga tetuyinza kuzimalayo naye tugenda kubanga senga kuba bangi mwadde mumunsaba nga muŋŋamba bane twetere kusenga Amida abeka ebigambo byatuliisa naye senga Amida mulesa ate nga tugenda kuba tweyongera okuba nga tukwatagana mu nsonga ezimu oba endala wabula kyengenda okwasaba gubeera ng'oleka comment yo oba ng'oleka ensonga yo kiki oyagala tuteeseeko kiki wandyagadde senga Amida abe nga akusomesa senga ayogedde ebigambo bingi nnyo naye mu byonna manyi nti osobola okulonda mu ki ekikuyamba mukyala gwe olabanga obufumbo obwo obukooye ogumiikiriza ekimala
oba mwami gwe obugumiikiriza ogumiikiriza ekimala mukyalawo. So ebintu bino tuleme kubissaamu kajanja, tuleme bissaamu katijjo, wabula manya ensonga. Ayogedde ku nsonga manya ensonga ki wagenda mu bufumbo. Togendayo lwakuba nti kinyumo, togendayo lwakuba munno yagenzeeyo, naye gendayo ng'otegedde ensonga lwaki wagenzeeyo. Kati n'ekyo senga ngenda kusaba mu bigambo bimu kimu bibiri bisatu osibula abalabi baffe ate oyongenda okubakubiriza okulaba LMTV. By the way, ni namba y'essimu yo? Namba y'essimu yange eri 0772 488 779 0772 48 87 79 ne 0701 ya Walid 48 87 79. Senga Amida asangibwa na Lumunye mu Jomayi wane mutundo waggulu mu paaka empya olinnya stage ya Pastor Tom obotuka ku Senga Amida. Kiki kyogambye nti nga tuwumbawumba saagala olabe bino jjule ate saagala osanyuke nnyo. Buli kintu bwe kiba kya kigero osobola okutambula n'otuuka wolaga. Omwana ono ayogera abagambye nti abawala nange n'abalenzi ne mboogerako n'abaana abalenzi namwe museeguse ng'omulenzi togenda pima omukazi omukozi ekyo kyaliwo okuva dda asobola okukola kuba omukyala baba asobola okukola aba asobola okukekkereza kuba okekkereza aba asobola okulavinga ssente ne muwangaala nazo. Omuntu atakekkereza aba tayagala ssente era ayavuwaza. Tayavuwaza kusuula sabbuuni mazzi gokka naye n'ebirowoozo ebikuzimba taba nabyo. Ebiseera ebisinga mubeera mu ntalo oyingira mu nnyumba ng'ekyankalanye ne mutandika olutalo ne lukwatirira. Gwe naawe akwatiriza olutalo ng'omukyala ateeteeseteese bulungi. Tosuubira mwami kudda mangu ajja kweyongerayo essaawa z'okudda. Ekirala tomusuubira kuwa ajja kuba tamanyi kyakuweera. Era tomusuubira genda wammwe bw'oba wayitawo. Abaayitawo mmanyi mwe musinga obungi. Ke kaseera mweyise bulungi nnyo. Omumwa mugutunge. Omukyala tosobola kuwangula bufumbo ng'oli mugezi okwenkana bbaawo. Obufumbo bulinga firimu. Ono bw'aba atunula omuyeebake, ono bwe yeebaka omwatunule. N'olwekyo mukyasa kino ng'oyagala okuzza omwami ewaka gye wayita, sooka weebakeko buli kyayogera obeere ng'omukkiririzaamu. Bw'onaamuwa sapooti eyo n'obeera nga buli kyayogera omukkiririzaamu era ng'omugondera. Suubira ajja kumanya nti ono gwe nnina ye mutuufu. Mubaagala badde ewammwe ne buli kyagamba ojeema. Bw'oba ofuluma ennyumba tomubuulira woolaze ate bw'akunenyaako n'ogaana. Bw'oba ofuluma n'oyambala bulungi bw'aba akomawo akusanga oyambadde ensensu. N'olwekyo ebyo byonna bigaana. Kino kigambo nti tuwangaala mu bufumbo. Njagala obeere ng'owangaala mu bulamu bwo nga tebuliiko kikukosa naye ng'owangadde ne mukwano gwoyo. Niyo gatuwangaala mu bufumbo. Ebintu ebiwangaaza omuntu mu bufumbo abasinga tebalina. Abawangaddeyo tebawangaddeyo lwakuba bategeera ekigambo kuwangaala. Bawangaddeyo lwakuba beereka ne bataba na ssuubi ppya oba eddamu ne batuula mu bufumbo. N'olwekyo tobanga abo buli budde weeteekemu omusaayi omujja bala akulabe ng'omuwala buli lunaku. Aye naawe omwami omukazi gw'olina buli lunaku mukwane. Bw'onaa tosobola kukwana mukazi wo buli lunaku ekitegeeza myaka gyo teginnatuuka bufumbo. Buli lunaku mukwane, buli lunaku muleetere kaswiti, muleetere kano, muyiyize kano, yogera naye akagambo ka laavu. Wadde ng'osanze wakati wateredde gwe omwami sooka omale okubudaabuda nti bo basanzeewo ab'owaka. Sooka omale obbeebaza obbasangawo n'obbabudaabuda olyoka ovunaana ebitateredde bulungi. Mukama abeere nammwe. Bannange senga alina akagambo kayogedde ng'amaliriza nti buli lunaku mukwane. Kati munnange mwami gwe buli lunaku kwana mukyalawo naawe owange buli lunaku nkwana nga tuba tweteekateeka ogenda okulaba senga. Kale n'olw'ensonga eyo mukwano njagala okwongera okujjukiza nti oliko LMTV Uganda era yongera ogyekuumirako. Tulina program nnyingi ez'enjawulo naye eno yo bagiyita light up kwolabira ensonga ezikwatagana ku bufumbo, ensonga ezikwatagana ku relationship, ensonga ezizzaamu amaanyi ng'obadde oweddemu amaanyi. Zonna ziri wano ku Light Up LMTV Uganda. Mbadde Maria Dano okubeera nga nkutwala mu programu eno wamu ne Senga Amida. Tovaawo gyekuumireko, nkwagala nnyo era nga LMTV. Let's go fast.